Mpaji namba mudini y'obusiraamu mpaji esembayo mpaji ey'okutaano abye Makka naye ekisookera ddala nti kyatulaze nti eno bwe baaya batatya Katonda ensi erimu abatya Katonda kubeeri teriyo mulimu mulala gwonna okugyako okusinza n'okutendere ebigere biyitirivu kibuga kiyonjo kibuga kya mirembe kibuga ekirina emirembe tuyise mu bugumu naye ngaala atusobozesa okuliyitamu era banaffe abafiiriddeyo okusinga libadde bugumu ekyokubiri omuddu wa Allah yenna anaakola kaweefube n'alowooza nti tajja kusinza Katonda abantu abasinza abasajja abasajja abagagga okuweweera kano tukusanze tutuusewa tutuuse wano nga tugenda kujja netulira ensi wetopia wali netuwulira ensi endala genda lwokuzwa kulugendo lutukuvu tewali omukulembeze waiswe yatutiikirire natulaga ekifaanyi ekisa okuzwa mu butibu nawuteeka mu bantu abategeera ekyalo kino okuzwa muzi tubairemu tusaba munyazi mungu oyo nga tubaye tuli okukaba nti abantu abali okukaba eyo nga abalimu bungi batyo swensaba tube utu basanyukira mwana ozuluba.